Omulabi wange owa Soti TV okoze bulungi nnyo okubanga otuninze Lubogola TV ebunye ensi yonna. Njagala okutegeeza nti olunaku lw'eggulo twayogedde wa abavuga ebidduka we bayita. Kino kyennyini njagala nakyo nkijeeyo nga tetunagenda ku language oba signs, signals ne road markings zetugoberera ne guidance ebintu byonna byetugoberera nga tuli ku kkubo. Kuba nagamba nti okozesa ekkubo mateeka ate okozesa ekkubo privilege oteekwa okuba nga omanyi nti wookola ekisobyo kyonna munnange nno obanga ovunaanibwa so nga ate ekkubo eryo oyinza n'okuba waliteekamu ssente nnyingi nga balikola oba nga balizimba naye bw'otuuka oddikozesa mateeka olina kugoberera mateeka. Njagala mmanye kino bano abakozesa ebidduka eby'emipiira ebiri. Kino ng'ogenda okukozesa ekidduka mu luguudo njagala okutegeeza gweowa pikipiki n'owakagaali bino bibyo. Njagala otegeere nti senga omupiira gwo gwabika oba akagaali ko ne kafuna obuzibu bwonna mekanikale oba piki leka kugivugira ku mukono otegwe tuvugirako emmotoka nga tugenda mu maaso ogwa lefuti olwo okyusa omukono nodda eri ng'ab'ebigere naawe n'okulula akagaali ko ng'ate otunuulidde traffic eva eri. Ekirala tuteekwa okumanya nti bwe tuba nga tusala zebra crossing oba pedestrian crossing nga tuli baggaali oba pikipiki tetuteekwa kusala nga piki yaffe erimu omuliro era tugivugira ku zebra crossing nti tusale oba pedestrian crossing nti tuve eno tudde eno. Oteekwa kulula piki eyo n'olyoka okutwala omuntu akuyise ku sayidi eri bw'osalawo okuba nti osalira mu zebra crossing oba pedestrian crossing ab'ebigere we basalira ng'ogikulula n'olyoka otuuka emitala eri n'osamba n'oteekako omuntu oyo. Naawe ow'eggaali kye kimu oyina gikulula mu zebra crossing oba pedestrian crossing n'osala n'odda eri n'olyoka olinnya ng'ogenze. Katuleme kuweeka bantu, katuleme kusamba ggaali, katuleme kuteeka muliro gwa piki ne piki nga tusala mu zebra crossing n'ab'ebigere. Mu mateeka tekikkirizibwa ate era bw'otomerawo omuntu ogwo guba musango. N'olwekyo tutegeere engeri gye tuteekwa okuba nga tukolamu nga tubihevingamu era nga tumanya naki ekyokukola nga tuli ku kkubo. Abantu abamu bafunye ebizibu olw'okuba nti tebali trained na kutegeera biki bye balina kukolera ku luguudo. Yes, bwatyo Mzee Wilson Tamale bwatugambye olwaliro ensonga ya zebra crossing okusingira ddala naye simanyi nti abavuzi aba Uganda ayinza okulula pikipiki oba akagaali ku zebra crossing. Olaba batumerera ku bantu bennyini ku zebra crossing gyalaba. Naye ate okukyusa akagaali mbwa akatambulizeewo ku zebra crossing eri gye bamuyise side. Bwe kibeera kigezo wano waffe zebra crossing tewali asobola kiyita. Wano olina kudduka buddusi ku zebra crossing. Bw'atambuliza asalirawo olina kudduka kulaba nti bakutomererawo. Olina kutomererawo n'akuvumira nawo wennyini ng'amaze okukutomererawo. So zebra crossing kigezo kyennyini oba olyawo bannayuganda kye batasobola kuyita. Ne zebra crossing gy'olowooza nti eno yandibadde respected. Kati yogera ku zebra crossing ey'oku Kampala Road. Ku Kampala Road nga ku banki enkulu. Ga banki enkulu. Gye wandirowoozeza nti oba oli abantu bandiwadde ki? Bagiwadde ekitiibwa. Respect. Kubanga ekisooka eri ku Kampala Road. Oluguudo lolowooza nti lwe luki? Lwe lusinga okuweebwa ekitiibwa mu ggwanga lyonna Uganda. N'ogenda okulaba nga nawo wennyini batomererawo abantu. Bakukyale bakukoonerawo. Bw'olwawoko ne weetambuza bino ebyaffe ebyaki? Ebya zebra. Nyambadde amasuuti gange n'okusinga kukola ki? Ate gwasala zebra crossing. Omutoka wennyini awo wennyini. So zebra crossing nooza kye kimu kye bateekwa kati okwefasayizinga abakwasisa etteeka. Traffic police simanyi lwaki tekwasa nsonga ya zebra. Okimanyi tebagifaako nnyo zebra crossing. Hano ziraba bamanyi nti abantu bamanyi. Nedda. Kati traffic police atajja kugenda ayimirire ku zebra crossing. Okimanyi tebayimirira ku zebra crossing okukwasa amateeka. Tateekeddwa kuyimirirawo. Kubanga zebra crossing ya omuntu akimanyi nti zebra crossing babigere we basalira. Kati oteeka zebra crossing ate n'oteekawo ne enforce omulala eyo wastage. Anti ngamba nti engeri gye tuta respecting a zebra crossing
tulabeka abantu bebakwata bafayininge okukola ki okumanyira etteeka ku zebra crossing kwennyini etteeka lya zebra crossing twali tubayinayo mutuufu wali owuliddeyo omuntu gwe bamutomedde ku zebra crossing ne bamukwata ow'ekidduka ndoza babaamu mu record zone gundi za zebra crossing bayinza kubeera mu traffic gundi munda babatwalira wamu traffic kye basobola okukola babeera mu junctions mwe batunula mu junctions actually n'ebitala nabyo tebatera kukola ki ne babeera mu junctions omwo babeera mu bukoona omanyi nti bateegera nnyo mu bukoona aba traffic ne ku bitala babaako eringa okoze ki overloadinze bakuteegera bakukwatira bakuboyera bakuwa ekipapula bakukola ekirala kyonna naye zebra crossing dirwe bajja enforcinga mu Uganda tebajja enforcinga naye ate abantu babatomerera ne ku zebra crossing kwenyini ku bitala babaako ate ne bakola otherwise ebitala kye bigamba bwe bigamba nti green genda ate ne bayimiriza abantu lwakuba nti ebitala byaffe ebimu ndowooza ebimu tebya setting babulungi naye bamaze okwetegereza kubanga batunula kuba biina ssente gye babicontrolling ku control yabyo naye ati wano bingi tukwatemu naye kati ate ekitala oli owa control kyagamba ate ali ku site kwenyini abagamba otherwise ekyo kyo bakikola mu ngeri yakuyamba ku traffic esigalinga flowing sikulimba kuba kati ebitala byemanyi bano mu Kampala ebiyinza okukola ki ebiringa ebiri wera line ebitala bya nankulabye mu kuyita maawe n'okutuuka wandege yaawo Makerere ebitala ebyo bwebyegendereza obulungi abavugirako okuba eryo ogenda okuyingira mu bino ebitala okuta bovuga speed yeyo nga tewali bikutataganyiza ogenda okutuuka eri nabyo ebitala nga biddako nga bitadde bicoordinatinga mu Kampala ogenda okutuuka eri nga jamu akoze eki ngaakale jamu asiba wakati mu bitala ebyerudde neeno nekiwaliriza abapoliisi okubeerawo nga bayambako ebitala okukola okuregulatinga traffic flow eno twagala kugenda mu mulama gwaffe akadde kano twagambye nti ensonga za covid-19 tubala olunaku lumu okumalako omuggalo twagala kulaba tuyinza okubaganya ebirowoozo mpolampola gwe otebereza okwogera kwa president nga tannajja tugenda kuddayo byonna byeyasiba byonna nga bwe byali tebyali bingi ebyo byasibwa kubanga mwalimu ekintu kimu ekyasiba byonna almost bwe yasiba entambula yasiba byonna byali bisibiddwa bwe tutuulira ntukubamu projection yaffe mpolampola ffe ng'abantu ba wansi aba bulijjo kyetusuubira president okubanga ayogera ku lunaku olw'omukaaga bwe yajja nga 18 yasookera ku nsonga y'amasomero yagamba nti waliwo enteekateeka amasomero agasinga obungi gaali tegaripootinga cases ez'abaana abalwadde covid-19 n'abaali bawereddwa ebitanda n'abaali abalwadde naye awo n'asiba amasomero okuva nga 18 n'asiba bannaffe aba bodaboda n'abagamba nti k'emigugu okuva nga 18 omwezi ogwa Juni n'asiba non-food items obutunda ebitali byakulya engoye mutunda cakala mutunda byabuwangwa n'abagamba temuddamu namukolo okuva nga 18 n'asiba obutale bw'ente ne bannaffe aba open markets ab'omubuulo obutale bw'omubuulo buno obugenda mu nnaku ez'enjawulo nabo n'abusiba n'asiba ekikuubo n'asiba akeedi n'abagamba okuva nga 18 n'okutuuka olunaku olwokutaano oba olwokuna zennaku 42 ezigenda okuba nga zigwako n'asiba entambula ey'olukale okujjukira nti agenda okudda okwogera waliwo ennaku 12 ezaali ziiseeko ng'akkiriza KMP nga aganye cross border entambula eyo yagenda okudda naga nti it was misused nti bano bennyini aba Kampala Mukono ne Wakiso baali ba misuse entambula eyo ate nga bavuga beyond borders za district so abo n'agamba entambula ey'olukale n'entambula ey'obwannannyini okujjako ba essentials basigale nga batambula bannaffe ambulances sigale nga zikola utilities ab'amasannyalaze ab'amazzi emmotoka ezitambuza emirambo n'ambulances okusingira ddala basigale nga bakola naye ntonotono eza gavumenti n'agamba n'abakozi basigale ku 10% aba gavumenti bwetwogera olwaleero tutunuulidde enteekateeka eno bw'oba okkiriza ayinza kutaawuluza ki ku lunaku olw'omukaaga kyayinza okugamba nti kino kubanga bwetulina kino bitambula byonna ebimu biyingira mu binnaabyo bw'ogamba nti otadde ab'ekikuubo kale tugambe ekikuubo kuba nakyo yagamba kigalwe with immediate effect olw'okubanga kyalina omujjuzo gwali mungi n'abaggala bw'ota ekikuubo obeera ng'era
agamba nti entambula ey'olukale erigenda okuleeta abantu bano ebaleete esigale ng'ebatambuza. Wanamala kyayogera kyo kituufu kiri nti ku mulundi guno otunuulidde kikyayinza okuba nga atawuluzaamu. Well, kizibu nnyo okutegeera president kyagenda okwogera netusobola okukubaganya ebirowoozo ku kiriwo obaolio ne twogera nekyetusuubira mu mbeera eno eriwo mu kiseera kino kyennyini naye nga bw'oyogedde Bwanamala bw'otula ku system yonna nga bw'etambula ogenda okulaba nga tolina kyosobola oga nti kyekino kyo ntaddeko kino ate ebirala bisigale nga bikoze eki kubanga oyogedde ku basuubuzi katugambe arcades tosobola oga nti kati ntadde arcades ate public transport nsigadde nga ngikoze eki nga ngisibye kubanga kati banatambula bati okutuuka mu arcades akuweesa guno n'akuggisaku guno nti akutadde okole naye embeera ejja kukunyigiriza osigale ng'oli waka nti ntadde public transport ate nsigadde nga nsibye obutale n'arcades bagenda kutambuza baani bagenda okutambula logical tekikola so tekikola mpozi mu bwempimpi omukulembeze kyasobola okulawo kwe kufeezinga ebitundu ebimu nga Kampala Metropolitan nobaga nti kati mwe mbakoze eki mbatadde mukole nenga bwetwetegereza SOPs oba mukoze eki oba muzigoberedde mpolampola bwotyo oba noga nti ebitundu ebya districts nga zino ez'ebyalo ebyo opening ddala mutambule within tosala kugenda sigala ng'otambulira mu border ya district yo ekyandikoleddwa oba oliawo kyakoleddwa dde kyekino kyennyini kyetulimu okitegedde okwawukana ku mugalo guli ogwasooka kati kino kyeyakoze mu mugalo guno ekyokusiba districts oba oliawo kyebandirowoozeza nti kyekyandikoleddwa simanyi oba okitegedde kyeŋŋamba nti singa twabadde mu mugalo guli ogwasooka jjukira ogwasooka twali tutambula bulungi nga abantu bava Kisoro najjeni Kampala najjeni Kampala kati oba oliawo mu kiseera ekyo oba mu mbeera eyo mwewandigambidde nti kati nsibye districts abantu musigale nga mutambulira muki mu districts zammwe then tusooke tulabe engeri ebintu bye bitambulamu naye kati olwaleero tolina buwuuta tolina gwokolaki bw'ogamba nti ogenda kuta public transport tosolaga nti ntaddeko aba taxi oba ababaasi kati ate ababoda musigale waka musigale nga mukyatwala emigugu nga bwe kibadde kijja kuba kizibu kubanga boda nayo kati kitundu ekya public transport nnyo ate kitundu kinene nnyo tosobola basiba era bw'obasiba era obeera olaze nti neera bajja kutuukayo osanga omujjuzo nga guli mu paaka guliwo boda sebo zeziyambako mu mbeera eyo zezitwala abantu abeetolola abatambula okumpimpi okitegerayo amakubo motoka zezitatuuka boda yekolaki etuukayo so bizibu nnyo kikyali kizibu nze era kyova olaba mu ndowooza eyange pulezidenti yandibanga talina kinene nnyo kyagenda kukola ki ayinza okujja n'agamba nti twongeddeyo omuntu omu mubakola anti yagamba tubeere basatu including a driver basatu ayinza okujja n'agattako omuntu omu naga tutekemu bana aba atawuluzza nti tojjola lwe yajja n'agamba nti ngasseeko omuntu omu omugalo guli ogwali ogwasooka naye mu kino tutunule tulabe mpolampola naffe tulabe kubanga logically bw'oba otunamu ebintu ebyasibwa n'entawuluza yabyo tayinza ku aniway mukadde kano nali nnengera twatambula ne Kyofa minisita owa Kampala omubeezi Kyofa Togabye Kabuye nga tulambula amasomero ga KCCA amasomero ga gavumenti mu Kampala nga beeteekateeka nabo okubanga boggulawo amasomero akadde kano ndowooza amasomero yali super spreader baagala n'okugaggala naye katonnya tusooke tulengera Robert Mutebi ono akedde mu bannaffe ab'ekasubi abo bakyala abazira n'abaami abazira abasobodde okuba nga batukolera mu butale buli ennaku 42 zino so tulengera embeera yo ekasubi ebadde etya era bo bakubaganya bate ebirowoozo bo ku kye balaba pulezidenti bayinza kumugamba ki akadde kano ng'ajja ku lunaku olw'omukaaga nabo balina akatuke kamu ke tutambuliramu wano ebintu bizibu nnyo naye tumwegatteko atubulire bo waakedde bali batya neyanziza nnyo neyanzeege nga bwe giba misinde ate nyinza okugamba nti tutuuse ku kaguwa bwe giba misinde atutuuse ku kaguwa ennaku 42 bw'ozigatta ku 12 ne zifuuka 54 atulabika tutuuse ku ntandikwa y'enkomerero yaazo tulinda ki ekiddako wakati mu bunkenke obungi
obuli mu bantu nga tebamanyi agenda kwogera ki kyekyo ekiri mu bantu. Twali tutandika oba oliawo omuggalo guno ebimu ku bifo bye twasooka okutuukamu okulaba embeera mwe bali era bye tuzze tutunuulira ke katale k'e Kasubi omuli abantu abasulamu n'abantu abakola essaawa 24 ennaku 7 kye bayita 24/7. Assaawa zino wenzijidde wano nga Ronald chairman waabwe ali mu oba oliawo mu ntu baba kiyita ntuumu y'ebintu ebiyitirivu ennyo bye tugenda maaso n'okubalaga wano era n'ensalawo puroguramu yaffe ababiri tugitandikire wano. Chairmanizibwe ensi ekulaba sooka ogibuuzeeko. Abawuliriza ba Sat TV mbaniriza ate ne mbagaliza olunaku olulungi olwaleero. Amanya n'eddoboozi Zibu Ronald chairman wa katale ak'e Kasubi. Tuli mu bintu wano ndaba bingi byakibi. Bino ebintu babireetedde abantu abasulawo. Babawadde emifaliso, babawadde bulangiti, babawadde sabbuuni ow'amazzi, babawadde gwe buli kyomanyi. Sanitalizer wuuyo bamutuwadde, masiki bazituwadde, ne batuweerako n'epuloni. Abakyala bagenda kubanga bambala epuloni. Ezo bagenda kubanga bajja kubanga bazambala. Abo bwe babitutonedde abo boolaba. Institute of Social Transformation. Ya bwe babitutonedde si byokka wabula era bazze batuyamba tanka ez'obubuza bebweru bwe bazitutonedde. Bino byonna byolaba ebidomola 50 bwe babituwadde. Ebya sanitalizer emifaliso gino gyolaba bagiwadde abakyala ab'embuto abadde basula ebweru wano sanitalizer gwe nga bwebujagadde okukyogera naye ffe tukyogera mu lulimi lwaffe oluki Oluganda. Kakati ssebo emifaliso egyo girabye giri 37 bulangiti zino ziri 27 naye abalema babawadde emifaliso tebabawadde bulangiti naye ab'embuto n'abalina abaana nga babadde basula wano babawadde ebintu bino. Okutya okufunira waati bwe babanga abantu baagala kumpi batandika okusula wano nga nefaali zizo ziraba bazibawadde. Weebale nnyo esebo tetugenda gafuula maka nedda ssebo nandi omuggalo bwe gwajja batugamba ffe ab'obutale tusule muki mu butale era kati galinga maka gaffe okujjako ng'omuggalo guweddewo tutajja kusula mu butale naye omuggalo bwe gwajja batulagira okusula muki mu butale era tutusula muno ssebo kulirudda okutya kukulirudda ensi esaba tuve mu muggalo mwebongera bo abintu ate biraga nti kyala omuggalo era gwegwo nsi naffe tusaba ffennyini tuguveemu kubanga abantu bange baludde okugenda okulaba abaana baabwe jera omu yansabye mutwale paka Kakiri agenda alabe ku baana ti abaana kiki abaana aludde okubalabako nange nanzikiriza ne mutwala paka Kakiri era ekirungi ne tukomawo bulungi naye ngera bwolaba emirimu kumakya gikeera kutambula si kumakya kokka ffe tutandikira dde okukola ku saa 11 wadde omuggalo gw'ogamba nti weeguli naye ffe wano mu butale tutandika okukola saa 11. Abantu wano basula batya? Abantu wano boolaba bw'onooba ogise kati bateekako obutimba bwabwe buli ku mudaala gwe ateekako akatimba ke ebintu babijjako biringira mu bimeezi kati olaba ebyo gundi erayini ezo ziraba ezirimu erayini zino ezirimu omuntu mwateeka yeebakako ne yeebaka. Nja kukulaga abasula wano bangi abasulawo bweba oyagala kukulaga abasulawo mu byennyanja basinga okusulawo aliwa webyennyanja asula wano webyennyanja mujajja wuuyo jajja wuuno jajja nkulamusizza yotya abakasitoma tebajja engeri gye babajja mu kibuga bwe twali tuguza n'otunda emitwalo 2 olina omwayi n'abaana banaalyaki embeera mbi muzeeyi. Kati akatalo kasuzeemu nnaku mmeka? Iye okuva leero natandika nsula muno ngenda kuweza mwezi mulamba nsula wano wensula nineebaka tunaabira eri mu ttooyi
kire ensiri si nyingi. Tetulina nsiri baatuwa n'obutimba. Oyo amala chairman. Nalongo naawe osula wano? Osula wano ssebo. Saalongo wamuleka wa? Omukisa. Munnange ffe okuba pulezidenti byatugamba tusule muno, tusula muno. Naye ekirungi baatuwa obutimba ensiri tezituluma naye lwaka tusula wa Kaluba. Ne tukeera ne watunyiga n'ebyokwebiika naye ng'obutimba twafuna. Bansibira eno nga ndi eno saddayo. Mbeera eri Kabulengwa. Saalongo wange naye era asula wano, tusula wano kuba tuvuira wa tuva wala. Tetusula wamu. Saalongo yasula wa? Asula eri mu Ndagala. Wadde manyi nti chairman yabakkiriza okusula wamu. Sawa tanya nkuyise. Ennaku ziweddeyo. Tugamba lockdown gye tubaddemu zigenda nti tugenda givaamu. Gwolowooza wano mu katale k'e Kasubi. Embeera esingire ddala okunyiga abasobozi yebadde ey'abakasitoma. Kubanga abantu betwagusanga baali bavanga mu ttawuni nakulabye ewawa naye kati babadde tebakyakola. Ate mu ttawuni nga woteeri zaffe ennene ezo zetwali tuguza zo tezikyakolera ddala kubanga teri muntu gubakkiriza kugenda mu kibuga. Kitegeeza nti naffe n'emirimu gyesika bw'ogenda Kasasiro wali ojja kusanga amenvu. Tolowooza nti bw'ona ogasanga nti tegavudde mu ki biba bintu byaffe nga byengedde ennyaanya nga zivunze kuba nti abakasitoma baadde tebakola ki. Naye omulundi guno nze nsaba omukulembeze atugulewo kubanga obulwadde batugambye bukendedde. Minisita atugambye bukendedde. Nsaba nti atugulewo emirimu giddemu gikole ki gitandike. Ndowooza naawe weerabira bebyo ebisaaniiko amenvu mwegali ennyaanya nazo mweziri. Kale no bokisi ennamba nyinza okugamba nti leka bwe lwako olwalero lwoze luno ozenga ebintu bwe bityo naye n'ennyaanya wali nsanze wano nga baziye Kasasiro kubanga ffe bunaku emmoloka ekola ki eyakasasiro etwala bunaku emmoloka yakasasiro etwala naye embeera weeri ku budde buno si nambulukufu wabula tusaba omukulembeze gw'eggwanga ku mulundi guno ate buti. Ennaku zitumaze nga tuli mu ddala mufunyeyo ekizibu kyonna ebizibu ngamba ekyomulwadde wa covid mu katale tufunye mulwadde wa covid wabula mu kiseera kino twafuna munnaffe yali asala wali oluguudo ne bamutomera. Kyekizibu kyetu kyafunye ekibadde eky'amaanyi teyafa naye era ebbanga lyetumaze zino ennaku ana mu ebbiri tubadde tukosebwa kubanga tubadde tusente tuzolooza mubasuubuzi omanye amalwaliro gereega mukama wange buli wootuuka. bwe twali tugenda mu ggalo gavumenti yatugamba nti yagala abantu babakebere bakole biki n'ebiringa ebyo. Ensi erowooza nti bwe banaaba batuta wajja kubeerayo abantu abawa obujulizi nti sorry si kubakebera kubagema wajja kubeerayo abawa obujulizi nti fe baatugema n'ebiringa ebyo. Abasuubuzi mu katale kano baabagema. Wano tewali mugeme era saagala kukulimba nti wano waliwo omugeme kubanga eddagala baliyeeta kawaala ate lyasooka kuba ly'abantu bali abakola emirimu egyaki n'abakadde. Kati ate wano abakadde tetulina bangi nnyo, abakadde tulinamu batono. Wulira abasuubuzi bano bonna b'endaba wano tekuli n'omu mugeme. Ekisinga njagala okutegeeza nti mu katale muno nyinza okugamba nti nze simanyiimu mugeme nga nange kwendi nyinza okugamba nti simanyiimu mugeme nga nange kwendi kubanga eddagala lye baalireeta ekawaala baatugamba lisoose kukola ku bantu bali abasomesa abaki ffe tebaatuyita naye tulindako bulinzi kubanga batugambye nti eddagala ligenda kujja tulirinda. Wasaganya otya obukwakulizo bwa covid? Obukwakulizo bwa covid okunaba mu ngalo kuba kati raba omukyala ng'oyo agula bintu tataddeko masiki naye muguzi ataddeko abantu ng'abo embeera eyo
embeera eyo bulunaku ulira bulunaku teeka okuyita mu bantu bano nga tubategeeza nti yambala masiki buli lunaku naye ebyebifo mu mbeera zaabyo mu mbeera eri birungi bulungi nti ndowooza ogulawo mudaala bakola gya fuuti 6 ze miita 2 zebakola ki zebaagala kati oli atudde eri noono abeera ku guno ogugwe ekyo ekifo ebyembeera eri gye twalingamu corona distance eno bagikolera ddala eno bagikola ki bagikolera ddala kati oli omulaba ali eri ono omulala abeera wano nti fuuti 6 miita 2 zebaagala ziba olwedde zikoze eki zifunise okitegedde miita ezo 2 zebaagala ziba zifunise nti abantu tebenyiga wamu kati eno tetutawaana nakya corona distance wabula eno kyetutawaana nakyo kyakubakubiriza mwambale masiki bannange nandi omanyi munnayuganda bw'otokuba mulanga tawulira kyoyogera era buli kumakya abakulembeze bona oba oyiseyiseemu eyo ojja basanga n'ab'ebiyumba bennyini kubanga buli kiyumba ekirwano kirina omukulembeze buli kiyumba ekirwano kirina omukulembeze kati abakulembeze abo ojja kubasanga nga nabo babagamba masiki corona distance naffe netuwonako eri ebiyumba biri byenagambye nti wano waliwo ebiyumba 32 kino kankigire ddala kugukiyama mama we bali kweyoteza nakakyayo kankigire ddala kugwe kiyama bwetunuulira embeera kakati eri mu katale k'e Kasubi olowooza tukyetaaga ekikuubo kibe nga kiggale n'akeedi ebyo nakugambye nti singa abo baggulwa emirimu egyaffe lwe gibagikola ki lwe gibagitambula naye bebanga tebakola naye newaffe tetukola kati ekikuubo tusaabusa His Excellency akiggule kubanga eno bali be batugulako ebintu eno bwe baba tebakola naffe eno tuba tetukola ne bwaba nga atadde obutale nagamba nti obutale mbutadde eno tuba tetukola kubanga bali abatuwa ssente abaziriyiye eri okuzitwetya baba tebakola kati alina okuba nga institution zonna azitadde naffe abasobozi tuddemu okufuna kaki kamuwogo bino byonna babigula wano byonna ebisinga byonna babigula wano Kasubi buli wa restaurant abasinga kati nze gambye nti hoteri ezisinga mu tawuni ffe tuziguze emmere era bazijjinona wano oluusi mu mmotoka oluusi kuki olaba ne wandege yange akatale abasinga era ebintu babisuubula wano wa Kasubi kubanga wali ebintu ebyebbeeyi layisi ate wali ebintu ebirungi baali bakabawa akatale kano n'omugabo nagwo ne guyingira webale nnyo kibakosezza kitya singa omugalo tegwayingira singa kano katale akasinga mu butale buno bwomanyi mu divisioni y'Erubaga singa kasinga okukola naye baali bakamala okukatwa twakayingira nga ennaku z'omwezi 10 ogw'e12 omugalo ne gujja mu 2010 ne gujja mu 2021 webere nga twesetinga naye singa tegwajja maama singa ke kamu ku butale obusinga obulungi n'okukola omulimu guno tuyanzize mama oli oti abooluganda tubaniza mu kifo kino erinnya lya Mukama lyebazibwe twebaza Musimba Mujungo ebyatuyambyemu byonna atuzimbye bulungi mu covid muno atubuuliridde atunywezezza mu kukkiriza era enjiri yetukoze birungi binene nnyo ekitiibwa netendo nkiddiza Mukama wangi tuli Kanani yonna ina omusudde ali wano amiina tweyanziza ayagala omukyalireko omusumba nze buli kiseera nze omusumba buli kiseera njagala omusumba akiri akyaleko mu katale Kasubi abeerenga omuku ne bw'atatuleete naye ng'akyaddeko n'atulisa ekigambo kya Katonda omusumba tetujja gamba nti tujja mukyalya naye omusumba atukyalyeko endiga zaazinoonye gye ziri endiga zaazinoonye gye ziri tetugamba nti wuliriza endiga nazo zeetaaga okuba nga ozituukamu endiga bw'ozituukamu kitwanguyira okuba nga tujja kubanga naffe emitima gikyuka okuva wali we gibadde negigala n'olaba n'omusumba bugingo yakyalako mu katale k'e Kasubi maama Yesu yebazibwe tuli mu kumakya tubalaga embeera eri mu katale k'e Kasubi twajjawo nga byakatandika tuzzeewo nga biringa ebikomekerezebwa ekiri wano kyetu kyogenda maaso n'okulaba abo wenna ali ekusolo TV embeera yeeyo naye ekibuuzo kyange wakyebalamye baggala akeedi ne baggala ekikuubo ne bagamba nti kibeeramu abantu bangi
abantu bano bolaba mu katale ke Kasubi n'abantu bewalabanga mu Kikuubo waliwo enjawulo enjawulo nene ssebo tulaba nti abafu bambadde masiki ate n'emiryango gyonna gino kunaaba esaidi kunaaba nti omuntu ayita wali gwenyini weteekereyo kamera olabe nti ayita wali takkirizibwa kuyita wali nga tanaabye so nga mu Kikuubo tebyaliyo naye kati nze kyensaba nti guno omulundi atutte era abantu bajja kukkiriza kubanga balabyeko mu butale eno gye tubadde balabyeko enkola gye tukoze nabo bajja kuzikola mu maduuka gaabwe ne mu Kikuubo. Chairman tufulume njagala okubuuzayo ekibuuzo kimu ekimbuuze embeera ey'abayingira n'abakolera ku kkubo wano ey'abayingira wano n'abakolera ku kkubo wano mu budde obw'okumakya etiisaamu ogenda gimaneginga mutya embeera eno okuba n'abayingira ekyo twakisaba dda bulijjo kyembadde nkugamba nti emidaala okuba tegyawera eri munda kyova olaba bano nga twabateeka ku luguudo wano awayingira era kyetwetaaga nti kyetwesaba gavumenti kwe kutongeza ekitundu kiri kiyamala edde okubala nti kyetaaga bwagazi kusasula fe tufune ekifo ekyo abantu bano bave ku luguudo wano badde mukubanga n'oluguudo bagenda ddukola oluguudo luno olulaba Kasubi Namuŋŋoona bolujja kati kitegeeza nti bano abali wano era bagenda kuddamu okutaataagana ngera bwe twali ku kkubo so nga ate bano abali wano tetulina bwe tujja kubanyiga munda ffe era tubali tusaba nti nga tebannakola luguudo luli gavumenti etuyambe egule akatundu kali akasigala guli omulyango wetuyingirira ogulagi kati okudda wano wansi bano abasuubuzi baye nga bava wano bagende ku kifo kiri nga tuleme kutaataaganyizibwa. Chairman nga tumaliriza nze mugwesinkana nkimubuuza mu nnaku zino singa ofuna omukisa olunaku olwaleero pulezidenti agenda kwogera ku Lwamukaaga ssaawa 2 singa ofuna omukisa ssaawa zino ne bagamba nti ziba ogenda kusinkana pulezidenti oyogereko naye ku bintu bya COVID-19 nga tannayogera oba omuwabula oba omuwe ku magezi magezi ki goyinza okumuwa era oyinza kumusaba ki? Amagezi nze ge naliwadde pulezidenti nti vakisini yagaana okujja oba okutugema naye amagezi gensobola okumuwa ku budde buno nti yaliso senajjawo omuggalo n'alagira abantu babeere nga bwolaba obutali buno nti omuntu ateeka okubeera ne masiki omuntu ateeka okunaaba mu ngalo kubanga obutali yabuleka era obulwadde mu butali tubufunye titugondedde ebiragiro by'omukulembeze w'eggwanga. Tuyanziza nnyo tuyanzige abali baffe Abaso TV kyekino ekiri e Kasubi kyogenda maaso n'okulaba olaba ekiri ewa chairman zibu mu katale k'e Kasubi oyinza okugamba nti ekikuubo nakyo bwe bakiggula ne bagamba mugiregiremu basobola okugiraagiramu ekirungi tafunangayo keesi ya COVID ate ekineewunyisizza temuli muntu yenna ku be mulabye yali agemeddwa omuzindaalo nguzizza abali mu studio nzika neeyongereyo ate mbakane n'emirala. Yes, bweti embeera ate bweri mu Kikuubo bweri bannaffe mu katale Kasubi eri mu Kikuubo naye tusubira nti olw'embeera nabo bazzemu okweteekateeka baatugamba nti bagenda kuwa alipoota yaabwe eri Lieutenant General Rusoke yakulemberemu akakiiko ako aka task force ddala mu Kampala okulaba nti ensonga zonna zitebenkera bulungi nga balinda okwogera kwa President ku lunaku olw'omukaaga. Ebintu bingi nga bwe byasiba byonna waliwo bannaffe abaana abayizi bw'ogamba nti ote amasomero naye ng'osoose kuta ate entambula ya KMP nekyo kibeeramu obuzibu eri abaana ate abava mu bitundu ebitali bya Kampala oba ebitali mu bitundu bya KMP naye ng'ate bava mu cross border eri mu districts endala bo bagenda kubanga bavaayo batya ate okujja mu masomero agali mu bitundu ebya Kampala. Buli omu awa endowooza ye n'okubaganya ebirowoozo okwenjawulo naye nga bwe tumanyi task force olwaleero egenda kubeera nga etuula okwongera nayo okutematema empenda then ba briefing president nga tanaba kujja ku lunaku olw'omukaaga. Njagala bagayeza akaseera akalungi wakati mu kwongera okwekuuma COVID akyalimu wadde ng'emiwendo girabikanga egikakanyeemuko naye nga akyalimu era akyakosa bannayuganda. Tugamba buli omu abeere wavunaanyizibwa genda mu maaso okubanga weekuuma weerinde COVID kozesa bulimu kiteekeddwa okubanga concoction zikyagenda mu maaso abantu bakyesitiiminga abantu bakyakozesa ebintu ebyabayambako abamu okubanga bayitawo buli omu kyakozesa kigambako munne sigala nga obikozesa once in a while oyinza obutabanga okikozesa buli lunaku naye oba olumu genda mu maaso ddemu wesitiimingeko nga bwe tulinda ate enteekateeka eno yonna yonna ab'obutale mubalengedde bannaffe ab'amasomero nabo bagamba nti beetegese bulungi wabagambira okuddamu okuggulawo bajja kubeera nga nabo buli kimu bakiina sanitizer mwali space bagifunye bulungi
ate ng'era tetumanyi nabo enteekateeka y'okusoma kubanga tusuubira nti olwalira minisitule egenda kubanga ebriefinga minisita w'ebyenjigiriza UNEB egenda kubanga emusinkana olwaliro mukyala Janet Kata Museveni okwongera okutunula n'okumutegeeza abayizi abasini eyokuna bakola batya bigezo eby'omwaka oguwedde then ku lunaku olwokutaano oba oli awo kyala abasazeewo ye kubanga briefing bweggwa eriye ate ye asalawo olunaku olw'enkomeredde lwagenda maaso okubanga ategeeza eggwanga lwagenda okufulumya ebigezo bino ebya siniya eyokuna abayizi emitwalo nga 33 abakola ebigezo bino omwaka oguwedde tetumanyi bwe bakola naye bajja kutegeeza ate bafulumya ebigezo ebyo mu nteekateeka nga selection ya S1 nayo tenaba kutandika ate twalengedde siniya eyokutaano naye bateekeddwa okuba briefinga then tulinze bulinzi kyonna kyonna twongera bakubiriza okuba nti mwekuuma n'okwerinda COVID-19 ng'olina mwenkenyera genda mangu olabe omusawo singa bakuzuula nga bukyali ate kikwanguyira COVID obutakwisa bwe mbaganza akaseera akalungi tuddenga n'olunaku olw'enkya mbeere bulungi ate mweraba